Norwecho wana Uganda mbeba gumu, Muganda fe Fred Kajubi Rumbuye, achari take. UN, United Nations, ensonga zilo emazoku zi ingilako. Because Fred Kajubi Rumbuye, bweya saba, passport inge, bweya saba abba extend inge, nga visa ye wendeka rasanja ni wagana. Bweba gana, Fred Kajubi Rumbuye, roku wana emu sanja mugezi gezi, nagenda ku UN, na ye reportinga, nagantiba nange, rasanja waga nyoku extend inga, na ye chen saba, nisaba mumberele mu. UN, mubitabo ya yo, wetubibi kudewa, na wenda Mr. Update, mbipula rupapura kurupapura. E chitabo cha UN, Fred Kajubi Rumbuye, EAK, kemikali, elinyale mweribi. Nga agenze ye kubile nduru kumbera jali mune embera jaisi wamu. Era kemikali mubitabo ya UN mwali. UN yesonga zilo yazi ingi demuta. Era wana Uganda mbeba gumu. Mbeba gumu musajja wafe tebagena kumule eta wano. Musajja wafe achari mu mikono. Achari mikono ja gundi ya government ya taki ya chalimu then nga UN lewe kora chia ino kukora ukongero kuraba nga Kajubi Fred Rumbuye talent wano because wongore tawano obo musada say na uwe njini njini bachima nyi norwecho mauli le sima bi ama uli la galiwo na yenga akali loke noke mugenze mukoreza akali loka noke mugenze mukoreza na kuka kora nyo kachata mistapu leti kukalira hako nange ngeda kaga tako Irandi mkuro binga na kuzinozo nani bize nyo Nusoma luluzo procedure za parliament Olete oti ya matter of national importance Era mugenda kunda banange kufuro ya parliament Nga njimi lide Nga njogera kusonga Yamo yogwa gwanga anarchist political activist Fred Kajubi Rumbuye Nsonga ye mugenda kuranga nage Mr. Update Njimi lida kufuro ya parliament Yegendo kuba my first appearance kufuro ya parliament Nga atema atema ensonga ya Fred Kajubi Rumbuye Chiwandiko mezo chipake jinga mbunji nyo Nge ensonga mugenda kuzo gerako Kajubi Fred Rumbuye Nga mugenda kuera tugenda kusaba minister Okero liye muye tonde Oluo kuza abuze guanga Actually, when I am raising a matter of national importance for your parliament, Minister Okello Oryem, aina okwe tonda, kufuro, okubuza abuze gwanga, ngalaga, aina capacity, aina capability, aina mechanism. Esoko nukuleta wano, Fred Kajubi Rumbuye, of which nga tazirina. Ena nevatende unyiza nyo, tuma nabasaji amangi bagajawa. Bada nabasaji amangi bagajawa. Basi tukawa na bagende bajyo muntu munsenda na mamurete na badenja patya nga neunya capacity capability ajijawa norwecho minister Okello Oryem kufuro ya parliament era mugenda kunda ba yegendo kubera nange first appearance yange kufuro ya parliament nga ntema ateme nsonga ono Fred Kajubi Rumbuye simu sajja wa kusaga na kufuro ya parliament tugenda mu discussing ako tugenda ku mu discussing ako nga tumwogera ko ensetegere who is chemical ali Norwecho, ensonga, mugenda kukakasa, ntimu parliament, mwasindika ya abasajje mwamuli. Sheyali ingara hivu video yeno itamuno, abasajje omusajja abalemerede, kakati bano onyane chema gamba abantu chibula. Na matene uunyiza nyo, omusajje nanga ya gala mauli rengachi. Olame embuzi ziru wana mruwanyi, naganti embuzi ya sengirinya, eruwanye na embuzi ya neibawe, elache kwa galo kubate geza, sengirinya embuzi ye, chekoze embuzi ya neibawe, chivate chikambwe nyo, embuzi ya sengirinya genda kuatiwa, ne sengirinya kuatiwe, omuntu wa ingira na embi soronga miruwanyi. Nogama anti Kajubi Rumbuye ya mfunye, nata muparedi nga mbama ulire, bagnavi, eno government ya guaga Uganda, paredi nga debi tarimu, Nebale mo paredinga Fred Kajubi Rumbuye Muma ulire Gwamanye nanga che boyandie ya gade Nanga boyandi bada paredinga Fred Kajubi Rumbuye Nabana kuruno yandi baise yandi ise mchala we Na itabana na itanyazana we Bane mubere wawo mubere wawo Enanga yandi badengo wedibu alonze rinyo Enanga Nunganti press conference Aiza no kujira mpule Wabagu osaga, teba namura banako, nenanga unyiriza unyiriza, gochimanyi nenanga aliwa na araba, na ye update ya abuza ambuze, norwecho, chenja karo kubategeza, banobo na Bokero Oryem, Mwamimu Seveni, enanga, CDF, IGP, teba manjina Rumbuye jali, nemi mkua atako teba bimanyi, o government ya take yoka, ye manji kubikuwa ataku Rumbuye ne UN be manji kubikuwa ataku Rumbuye na American Embassy ne UK Embassy chitu chita museba nangu chita mchita chapusaga UK riingi demu American Embassy riingi demu kumamu mchita chapusaga
Chino sucha kusaga. Katine nanga na ya nonya update. Serali wana alaba inanga. Alimu fake account. Kwa alia alaba. Ayaka na kumanya michebi kenda maso. Na ya nonya binonye. Norwecho mbabuli la mazima. Mbabuli la mazima. Fredi Kajubirumbu ye. Achari mwusiji wa itatake. Temana baku mule itawano. Chovona ba. Baba teba kuzoro kwesi kwesi. Bafu nye chifana nyi. Echagaro kufana nanga Kajubi Fredi Rumbu ye. Baga nama chitake kushosho media. Bapulipea linge maindi ya mwenti yoyo. Na yenga mwumanyi never joke with this generation. The dot-com generation to saganga na yo. Echifana ine tuchibikula. Netuchijayo mungi nyo. Tugenzo kuraba. Nguasie Fredi Kajubi Rumbu ye. Nga mtu mulana nyungu maturaga. Never joke with the people power. Agamanyi gama toka sagira angako. Mwambate muna prezido. Akora prezido webali nyo. Njagara kuraba wano message inga zeba za prezido. Manyo mnumu gwari mukora. Prezido wafe. Mwambanyo mnumu lewisi. Gwari mukora. Lewisi sekulitare geno. Big up sekulitare geno. Mwambanyo mnumu sekulitare geno gwari mukora. Okuranga tabako miyaulu mbuye wano. Presidenti teyeba se. Mugana wangona lebo zake na ita today. Bo nabali bize bati inkule bitabo bagenda muri wa muwonda kulabanga rumbu yetakomeze kwa obyo no because wo komeza wa rumbu ye wano obo musadda se eraza nage batte nchewungiza okulabe singa take ngekwate omuntu emuhandi ngova eri omuntu tibakolechi bamulete wano of which na mate ne, take te signing anga ko memore na move understanding ne Uganda mukuwanyisiganya abasibe okuwa nisiganya abasibe waino kuba omemale na move understanding ye signingi dua ensebiri ekitali iwo tosobola bagambye rumbu bamukute n'abantu mwenda ku bantu omwenda ne tubulu wako n'okulaba ko omuntu esati yadde enkofiira yadde empale olamu agenda nange guru nga muyiga koni ne mutugamba nti koni tusanzewo nga toze tusanzewo nga weyaye koni tusanzewo kaswachike mbata basanzewo toothbrush ya koni nga yakavaawo wabayi giranga koni koni mwe ya babula neba gamba tusanze uwa muswachi igwe tusanze uwa nagalari yenga tonga bakamaro muku vile yenga to ama sanya bali na propaganda maso uro kuteka mchitu chabwe na uchiku wa munga tomanyi kati umusanya ya bale merede kati ifucho kukiriza bakole press conference iti umusanya ya bale mye basi lise minister kero yenu wayo gede before the media no gama tu musajia uruwale no gena mupare linga mba maulire nga akomyewo wabuli dewa bane alaba ku minister kero yenu mugambe where is the man minister kero yenu where is the man we want the man kati okero yenu yaduka bame okero yenu tuduka tuetaga musajia watu gambie wesina wele na mwendo musajia agenda kuwa wano o musajia haliwa omusajja aliwa teba muna bako nolwecho wane mwema gumu muganda wa Fredi Kajubi Rumbu ye ebintu bijja kutambula bubi tebijja kutambula bubi musajja wa fe ajja kuva mu manyo ge mpisi because yali yekubira denduru mu UN United Nations atenga United Nations ewuliriza because awali democratic bawuliriza nolwecho mwema gumu mbagumya sheyali ingala hivu vidi ye no musajja Fredi Kajubi Rumbu ye Fredi Kajubi Rumbu ye ne wankuba denga ali under detention nenga tali under detention mikono ya M7 echo chimu ino kumanya kati nze sabiri nyo kubera under detention mu government yeno mu Uganda obera under detention mu nsendala because anytime obuja kuvayo ne bana basajja ba wano ne bafuna rumbu yo manyo bayinzo okwewana nabo benyini kati bali wano ku the updates online page bangambye ne minisita okero lyenu eyagambye nti omusajja bayisawa mwenda ajja kuba atuuse naye ali kuno ekiro nze nasizo kisawo kyennyonyi entebe nasizo kisawo kyennyonyi entebe Kenya sorry Turkish Airways yatuuse esawa mwenda nedda kikana mu tano n'obutikitiki busatu esawa mwenda nedda kikana mu tano n'obutikitiki busatu nerandinga bwe yalandinze mu dakiika 15 abasaabaze babadde batandise okufuluma Mr. Update nga mumanyi olukujjukujju lwange netandika okunoonyereza Kajubi Fredi Rumbu ye ku nnyonyi eyagiddeko ne ŋŋenda ku mmeeza ya Turkish Airways ne mbagamba njagala okumanya omusaabaze ono ne bankeberera city number gye badde bamubookingidde yabadde city number 12 nga ovudde wano maso wano mbawo no ababera mu executive wano ndose watandikirwa ku mukono guno nga kuba mu booking de 12
Nebakebera nga sitting number 12 yazengerere twagide omuntu na yenge kifoche baba de bakibookinze nga nokusasula basasudde baba de bakibookinze nga nokusasula basasudde kale ne wewunya sente yo muwo musoro okwono ne kabwete nga twetaga oxygen baganye okumugula Mr. Plate zengu zo oxygen ne muteka mu dwaliro lya fe eliya wano mu Kawempe North Hospital oxygen ne bagana okumugula ne bakwata sente zandiguze oxygen ne babukinga mu air ticket ne bagisasula nga no muntu tajiddewo ne bagenda kuwanda air ne babukinga ekifo ne basasula ekifo ekyo omuntu natajirako ne bagenda ku Emirates ne babooking ekifo ne bakisasula omuntu natajirako ezo sente bozigattagatta zigula oxygen cylinders 15 abantu waffe abali mu ddwaliro wali emulago ne bafuna eddagala esente bazononera mu bintu ebitaliimu kanu imagine esente bazononera mu bintu ebitaliimu nga twetaga oxygen cylinders nze segirinya nkwata omusaala gwange ne ngugulamu oxygen cylinders gwetuka mu Kawempe North Hospital Babane tomutunga wa COVID, oxygen cylinders, tuina gasa ama, tuina oxygen ya mala, netu kwa mduwa lile ya mwrago, teri oxygen. Esente zandi guze oxygen, bazo nende mugula, mugula air tickets, ezigendo kuleta Fredi kajubi wumbu ye. Kanu imagini, ezo sente zona, nozo nona boto. Ezo sente nga nzikute nesteka musegi boxi, zebaguze mu tiketi, nga no mutreazi teyaji jide mu tiketi yeyo, ziso wano kume nga ziyamba kwa musegi boxi. Abantu nga 40 ne babera empowered nga bali happy ne bakulakulana ne basomesa abana babwe nga ne nyumba bazisasula ezo sente ze bayononye nga bagula bagula tickets ezo kuleta muganda fe Fred Kajubirumbuye ngozi nkwasiza nongamba sagirinya nonya abantu abalina bu business obutono abatunda chips abatunda chicken abatunda amenvu abatunda amanda nembe empoweringa ezo sente nezima nga zibayamba bazikute ne bagula air tickets ne nga ne air tickets zebagula bakimanyi nti oyita genda kujirako kati ato booking ote air ticket nga nomusaba zeto mulina mutano ne bandaye obasajja bali amere kitu jimma abaana banange mumbulira abasajja bali amere kitu jimma abaana oyizo kula air ticket nga nomuntu ono nebo ojigulira toyina passport ye nga nebo ogulira air ticket tonna bana mbula bako ne ticket nojigula Chiringa gula air ticket eyame engogenda mu America nenga tonda funa visa ticket nojigula nenga ne visa tonda jifuna tonda jigula ogenda UK nogula air ticket nenga ne visa ya UK tonda jikola chi tonda jifuna ogenda mu Europe Amsterdam Netherlands nogula air ticket ya Netherlands ya Amsterdam mtijola gande date nojiteka ko nenga ne visa tonda jifuna ne bano che bakoze bera bisiza nyo E ticket sisatu ze baguze bwe kibanga mwabadde mu manyinzi bumbuye mumuleta ekyabaguziza air ticket sisatu kyabadde kiko kati abasajja bano kababulira akakodyo kenteze oluusi bw'obanga ogula air ticket bamanyi okusaba kye bayita passport number eri optional eizo osobola giwaayo oyinza obutagiwaayo kati ngambuuza wali ku taxi offices taxi airways offices passport number kweri okwo nga bagamba nti ate omusabaza abalemye kuleta ate bafune passport number nolwekyo bano abasajja beera bisiza nnyo sheyalinga live video eno njagala buli muntu emutuukeko njagala live video eno etuuke ku minister Okello Oryem njagala live video eno etuuke ku Enanga njagala live video eno etuuke ku buli muntu yenna ali mu gavumenti ya Mwai Museveni nti beera bisiza Olwero bagamba tebalina sente. Gwe wewunye abantu abafudde emulago nga bafiira ku oxygen nga bafa olw'obutabeerawo oxygen. Neno okwata sente zandikuze oxygen n'ozononera bintu ebitaliimu. Kanu imagini. Ng'okimanyi n'olutalo lw'olwana togenda kumalako nalwo. Mbabuulira mazima luno olutalo lwalumbuye. Lugenda kuyuzaamu internet. Internet tugenda giyuzaamu. Tugigabane gabane tunagizaawo oluvannyuma. Eno internet tugenda gyawulamu. Buli omu abeereko ne saidi ye nti gwe segirinya internet ogituteko ki nti ze gituteko kano ate gwe gundi internet ogituteko ki ngituteko kano paka antiru nga lumbuye Fred Kajubi mu musesemye naye nga abasajja we twogerera bo bennyini nnyini baatidde dda bagamba tukoze tutya kakati njagala babuulira ekisembyeyo kye baagala okukola ekisembyeyo kye baagala okukola bwe balabye nga Kenya gundi take eganya okubawa Fred Kajubirumbuye
Katumwami Museveni, na gamba tukole chuchia, tukole chipingalo, tudire bombadia, tujiteke mwama futa, erumbe take, nenga bombadia, etasora na bombadia zafa, damwala memega kau bombadia, gama sindika sindiki, bombadia etasora na kuvawa, netuke, wanegende take, nema gamba tuke, bagenzo gezesa bombadia, pilot ya bagambi de wonti, eno bombadia, leo kutuko utuse, wana sicha angu, posi nga temuaga lansire, nebafa kubombadia. Katiba ina nyonyi ya weno kajambi ya AIU PDF. Elimwe bitambala byentebe mujukira bulungi nyo, Catherine kusasa na bebe kuru, nyonyi ya wajigendela mu. Ewa Museveni kufamu ekisozi, zilalisi zanga nyonyi elimu bitambala, ebyentebe ebyeru. Eyo kajambi ya AIU PDF. Katinga babu za pilotu wa kajambi ya AIU PDF. Timunangi, oso tutekemu ama futa ojipirimpie, pilot ya gene timunangi, enyonye yetagana service, pilot na ye, owaka jambie ya UPDF, na ya ganye, na ya ganye, sinza tuka, alagami entiene, chinene nyo, bwewe etambude nyo, eva wano kuchisawe kololo, paka Masaka, bwewe etambude nyo, abasajja bade bagala muteeka ku lugendo lw'ettake mbu bagendeyo mbu bakimeyo lumbuye kakati omusajja omupiira gumutuddemu omupiira gubatuddemu baguze tiketi satu z'abasaze Bombadia Ndwadde enyonyi ya UPDF eneye bitambala ebyemu nayo tesobola kutuuka n'egenda nedda pilot yaganye kati amagezi bali awo gabe saza ntoto katimbu waruwa ngambie nebagana bako isaku meri ene bajita MF Karangara waruwa nye emeri ene bajita watele Karangara nebagama anti enyonyi emeri yeso waru pirimpia negende take wababu zizo emeri nagama anti baganda bange mundeke eno teina lugendo yetaga service mfu nango jivuga okujinja wano kuleke Victoria onjivuge ngendoko mchizinge chila ngena satira abasajja Fredi Lumbu ya bazito werede. Never joke with the people of power. Aoge baita maji garant. Bande ba biita bya ngunyoti bagenda genda bayole balete. Nedda. Banange take ne wankubadde is an Arabic country. Na yate ina cheta sobola kola. Ina cheta sobola kola. Nolecho sagala maji gabegwemu Katonda ali kusaidia abanyigirizibwa. Gobando chimanyi ti Bombadia zafadda Bombadia bajigeze zake gendere medwa. Enyonyi ya UPDF, eneye bitambala ebyeru, na yote sobola genda, gobadde okimanya ekyo, eyo kyotegeera nti awe bayita amaanyi g'abantu, Katonda abeera nnyo kusaidi yaabo abanyigirizibwa, kyombabuulira mazima. Nolwekyo, agaliwo geego, abasajja omusajja abalemeredde, banoonya kye bazzaako kibabuze, sajja abalemye. Omusajja abalemye, Minister Okello Oryem, watugambye bayi sawa mwenda, aba atuuse wanaaliwa, sajja aliwa. Watukwe bayi sawa mwenda. Netuka wayo. Sajia tukambia sawa mwenda. Katuli inde. Sawa mwenda ziise. Za omwenda guwa ise konda. Tukenze muna kuhulala. Tukenda genda miezi. Tukende muna ku. Lumbu ye Fredi tebajia kumuleta wano. Babu uli na mazima. Mr. Update. Chino nchibabu uli de. Ate mumanyi Mr. Update. Kasata andika kunsonga. Tebajia kumuleta wano. Because uli mtu ye nakozo. Uli mgo guwa ino kora. Uli mtu ye nakoze. Abana mukozo mulimu gwa mugo mulino kola abali ku internet uyo mwakoze kya ino kola banange eno je bayita solidarity munafo mu bwafuna ekizibu fenanga tuyimirira wamu na ye nsebe bankwata ne bantu ale ekitalya mwayimirira nango okuvalo bankwata paka lwena vayo singa mwazikiza abasajja na guno gwa kasinga te bantanga nchidamu kino jagala mba mbategeze che bayita amanyi g'abantu kambadde mu che bayita amanyi g'abantu gwe bankwata ne bantwala ekitalya singa tegaali maanyi gammwe nakoleeza kabiriiti okuva lwe bankwata paka lwe banta abasajja bona kuno gwaka singa tebantanga naye mwateekawo embeera ne mugamba nti omusajja segirinya mulwadde omusajja lwaki temumuta ne muteekawo embeera ne muteekawo embeera eventually abasajja ne bansesema ne Fredi Kajubirumbu ye singa simaanyi ga intaneti bana abasajja singa bayisiza ddamu jenje kalu naye bagenda okulabanga buli time tugamba no kati zebadde bataddewo embeera segirinya agenda kwekalakasa tetugenda kukozesa nkola ya kwekalakasa mu kino tugenda kukozesa enkola gye tugenda kukozesa mbagiyita lobadoba style ya tugenda ku keyboard warrior tuli ba keyboard warrior tugenda kukozesa nkola ya social media tugenda kukozesa nkola ya floor ya parliament gye mubadde mutusuubira si gye tugenda okugenda nedda
Fono ku internet wo katubangira wo muntu wa fe ne tumufuna. Internet yokka. Wo sagala internet. Internet yokka. Tubangira wo muntu wa fe ne tumufuna. Katubwengelo gatate. Ne pro ya parliament oliokolewe kitokota na ye minister okero yemu ngenda mukte kakuninga mugambe please minister okero yemu waimi ya nolimbensi nchom sati ajia where is the man koro mugenda kutia minister update koro vocabularyzo na ngenda kuzidja yezo na wengeno kutemolinge songa ya rumbu ye pro ya parliament wovo saga na msazi Nena kite boli ka pro ya parliament. Ngambe minister kero liyamu, please, where is the man? Where, njambuge edina kona dana, where is the man? Can you explain to the public where the man is? Hey, okero liyamu, biro babo wakati ya bide. Wagani chomusajyo, wagani chomusajya atuka sawa muenda, aliwa, where is the man? Tuetaga musajya. Norecho, embera weto weri, abali kuwe update so 90 page, Mbabuli ya mazima, Fredi Kajubirumbuye, abasajja achaba zito werede. Abasajja achaba zito werede. Okero liyemu, where is the man? Luno baba, mumu habita andise. Hayo muna, ifatuna makore lachi. Mumu habita andise. Sound ya terede. Munga sound terikiria. Munga ba sound terikiria. Sound check 1-2. Mumbuli ya chiri chitia. Norwecho mbebaza bana Uganda bali ku the updates online page mwebale nyo mulimu gomukoze bana Uganda bali munsi amunsi zaba warabu baganda baffe abaganda baffe abana bali mu biyumba bakwinizi bakozo omulimu big up kwinizi boboli kuno boli kwinizi waliko mukono boboli kuno boli kwinizi waliko mukono abo tebanne bakako bagambye obemere yo muwarabu esirire Obenja le tutirambi yumba ke tutiremu na yenga tuwani lide Fredi Kajubirumbuye. Ababana bali musizabu warabu never joke with those girls. Siba kusaga. Ababana bali musizabu warabu. Bagambi obomu warabu emere siri na kesirire. Oba kubuzi zifiramu firiji zifiremu. Go saga na musazi tebeba kademo jamuenda. Gwachiro baba ako kunonga bagamba. We want the money free. We want Rumbuye free. We want Rumbuye free. Big up. Abana bali biyumba byomu warabu. Era abo warabu katibe munye bangenti abana bali musizabu warabu abakolayo. Mbu abo warabu bagamba banange kiche kigenda masa mire mungaji esaze. Kubanga mu warabu abadde yakumanyira nti otandika kumachokola emirimu bayisawa mukago boji maliriza. Agenda okulaba bwo wataye eminwe ebiri egyemmere bojja bwogenda ku simu. Agenda okulaba obwogo yakawunga nojja ku simu. Bwosiika bwoyisamu jiiko bojja ku simu. Mbu abawarabu bagamba kiki ekyagudde mu nyumba. Jjukira abawarabu bino byaffe bya live tebabigoberera. Balengera omwana atabuse omwe. Mbabuli na mazima bakwini zibiga mbabuli kuno ngoli kwini zibiga muko za umuli mguwa mani nyo ilambe baza no kuchira huu hii atende baza muna naba warabu alabu zi shukuran aywa shukuran mwebale tuwa internet because internet yo mwarabu yetu kone kinene nyo murutano nuno nyo Norwecho, embera bweto mweri abali ku the updates online page Fredi Kajubirumbuye afuse Rumbuye Lumbuye afuse Rumbuye baba deba manyiti bagena muteka mukavera akabulaka bamwetike bamutwali Lumbuye agaji muganda wange tusobola kuteka ango mukavera akabulaka tejamu abafuki de Rumbuye kati omusajja okero oliemu abamawule bamukubira atatandise kuyomba bamugamba yes minister where is the man mbunga ayomba why do you disturb me don't you disturb me kati ato oyombera ki go wagambi abasajja ati omuntu atuka stop disturbing me ayomba bamawule bamuli muyi bamugamba where is the man time za obessa wayabanda yogerera munda rafega tetumanyi kubanga Esawa hizo kwa yanda yogerera mundala fenga tetumanyi bandangi. Esawa za isekonda nobudde buzirie. Okusinzira ku sawa za yayogedde zabadde za chaguro twakiridde dda ne tuli echenja ne tudamu ne tuli echemisana katuke na kuda mutuli eche the man. Norwecho propaganda munangi tawangala mu kisera kiwanvu echo nchibabu ulira bulijja bali ku the update so 9 page. Nti yagenzo kuogera twabadde mbudde bwakulya chaguro ne tuchiria
chegulo nchibwa tuli echencha tuli decheni sana katugera kuda mtu byechegulo musajja kama ina jali nawo benyini bali wano kupeji webebuliza nolecho kibi nyo kuagaliza munne kibi mbabulira mazima kibi toyagalizanga munno kibi fena a network yechanga mumbulire webeteredde Mr. Update ngende maso network akiria network egezako okwechanga nebwe ba eteredde mungambe ngende maso kamanda be abagamba network eteredde Shekina bint Sadiq ongambye keyboard warriors Twitter oye alechoke ongambye kana basomesa tebanaba kufuna musala neba didde sente bazono ndede mugula ticket 3 that's true kechisingo kunduma Mr. Update tezo sente zebono nye zandikoze chintu ekiralanga kya amanyi neba zono ndede chintu ekitono chechisingo kunuma nolwecho abasajja ompira gubatuddemu enyonyi yabwe bombadia tesobola kugenda UPDF enyonyi kajambia tesobola kugenda jukira Uganda zenyo nyonyi zetu inawo tuine zo zibombadia neno kajambia eya UPDF elimwe bitambale ebyeru tewali nyonyi ndala jeba kuze sogendo kufuiranga waluwe munamaje ayagala kufuira omuwemba gwe ebinyonyi bigulya nyonyi yemu jeba kuze sa yenyonyi yemu jeba kuze sa waluwa ina pamba ayagala kumufuira kujifuiza enyonyi ebere changa teyifuira jeba kuze sofuira omuddo yemu jeba kuze ina bagendo meetinga jeba genderamu kanu imagine enyonyi nayo banange singa yali muntu singa yajeode mboko neba wenyula because enyonyi ezi zabakoze sofuira omuddo tezibera bwezi tyo waluwe enyonyi zonga zo ezo zo za munimiro nekati enyonyi yekola munimiro nyonyi je batambuliramu gundi ababuliriddewo point blank pilot ntieno ne Masaka tetuka ababuliriddewo point blank tine Masaka tetuka chovula abanayi waluwe kibaita blessing in disguise enyonyi obutabera mafuto sango musajja ndi badda watanya watanya pilot abagee mufure pilot omulala yabavuga eno kaganga tikene tuka abagambi eno kaganga tikataina jeja kutuka nolwecho chemba saba chirichi temuzikiza akaliro tukongeremu wano ku social media tuongeremu amanyi tetuzikiza tetuzikiza sagala mulira kisinge temuina kulira kisinga chinu buchongeremu amanyi buria Twitter muzisindike za jino genda chilongera kola yo live mbasomere enamba ya state house eyetake enamba ya state house eyetake wali namba saba minister na dalo wa defense owetake minister wa foreign affairs owetake bonage na kuziba somera wone ekiro mubakubire mubagambe tebagezane ba handing over muganda wafe Fred Lumbuye eri government yegwanga Uganda ekiro ngera kubera bize nyo ngamba wa enambe ezo era ekiro munindirire nyo ngera kola live specifically ngamba wa contact sezo mubakubire then muganda wafe tubenga tusobola kubera ngatumutasa tukoleche tuino kukola fena okutasa muganda wafe because mbabuli na mazima wano wagendo okujja webagala okumuleta tewali kalungi nze bankwatanga sina musango segiri nyamulebwe mfanana nze nali mfana bwetu naina ka face kange Mr. Update nga kama sana sabwe kati nga ndabika mbungi nyo ne mulabe kyenda tuuka ko Mr. Update ne kati gwetebereza abasajja nga Lumbuye abagudde mu ttaano omanye kigendo okuddako nolwekyo kyemba tegeeza kyekyo tulwanire muganda waffe buli omu kola kyoyina okukola owa Twitter tweetinga owa internet naye kola kyoyina okukola ekirala kyemba saba kyemba mukola profile pic nazo tuzikyuse tuteekeko Fred Kajubi Lumbuye profile pic zonna zikyuke buli programu yonna eri live ku online ba gwe mutekeko free Fred Lumbuye free Fred Lumbuye gwe li program egenda maso tojifako gwe teka ko ka comment ko free Fred Lumbuye free Fred Lumbuye free Fred Lumbuye twagala kino ekintu tukiteke mu nakajanja because oli muganda wa fe ye yakwatibwa ewatali musango bwabanga yakwatibwa ewatali musango tetuyinza kukiriza muganda waffe kubeeranga ayisibwa mu mbeera bwetyo kyobala bana basajja debe wana banange mumanyi ekiriwo twamukutte n'abantu mwenda abantu mwenda kale Lumbuye temutulaga mutulage kwaba abantu omwenda abo nabo ne bo baba banja mpozi banayiyayo bayiyawo mu kibuga
Naga tuwa ijangu wefule kiobade take na tugambe utinawe can you imagine abasajja bali mukuswala temukulabanga chovola banabagama azo wano ti propaganda tawanga la kasera kanene dakika ntono nnyo nga tukugamba ha kati minister Okello Oryemu yabadde alabanga obo buddo obutatuuke kye kisinga okunewunyisa ndoze yadalaba ati si wantu gambye nti omwezi ogujja natumanya nti wayo musajja yagambye mwezi gujja naye yagambye jjo nti wesigenda owerera omwenda nkugambye yagenze okwogera nga tunalesha amizichaggulo Cheguro ni tuchiria, Mr. Pudet, wanamazo kulie cheguro ni tumia lebu furu kusawo, cheguro ni chigwa, tulie chechiro, tulide chencha, tulide chemisana, cheguro tukenda chidamu. Baguli ya mazima, bando wade batuza njilabu za njizi kubongo. Kati ateche tuwaba koze, oloku manti muloba doba sayo tuba singa, baba deba ina chema agaro kora, ngaba agala, in case, singa baba sobondo muso mbosa neba muleta, ngaba agala, bwebatu uke Kenya, bamu jeko, bamu teke wansa ite wansi. Akakoli yotuka guamu, awo na wono kuva kubode Kenya, paka kutuka kubode ya fe ya Uganda wo, natu watande wodaba na bafe, bali yao wakanude iso, bete geneza movement sizo na, netukufa kwecho, nebagamba, enikesi suinzo gamba tuite Rwanda ngelawa bagamba baba mulese bavireke Rwanda bakonektinge wansi bamulete mumotoka Rwanda kuva Rwanda paka kuboda awo na neoteka wa timu ya feweri eri alert nezi dronezi elane mamana mamu isa webat butele fungena bina bano kuze update sona ini page kati akona kone kagana neba planning nge chamazi ekyamazzi nga mujimanyi simanye eno gundi ya mkaranga na ya fadda kati ekyamazzi nacho ne kibalemerera kati awa masanje nababera mu katuba giro te mukarabanga naye nga busungu we bayina baguze ticket yes ezo no ticket amauli le genfuna Okello Oryemu ye yaziguze chobola Okello Oryemu bamukubi na mugo waye eya ticket si wako zotya ayomba buyondi toyomba guwa gabi amauli wo musanje ajja kati atema kubuza aliwa toina ansa mbabuli na mazima chibi nyo kutabu za propaganda chibi chibi famusubi na timuganda wapetu nizo mule kirena tutyo njimamu yorechi wende mutuwale techisoboka mbagambi yenzele banku watanebanteke chitalia mwema nuwani ya ninfuruma mwema banku watanebanteke narufenya mwema nuwani ya ninfuruma mwema banka segiri nyandi mwemu nga mugana nge Fredi kajubirumbu ya limu kumera wasi nange siko yosedobozi ye mwako ze sanga munu wanilila nange ne munu wanilila na furuma lorecho mbela mwecho weri mwebale kusaba mwebale kuwe meriramu nginda kubwela ngaba wa update sizo na Fredi Lumbuye update si Fredi Lumbuye update sizo na nginda kubwela ngaziba wakati ya mbili mjo nangi umuza zino chali tezemba deo kura mkonstuwense zona nazi suspendi nze zona zili suspended segi boxi na yeri suspended obunde muno nchali kumata of national importance yoku mwa mkana yungu Fredi Kajubirumbuye elaba nubanyina zaba mkubila Mr. Pudeti tuine chibine no mune jangotu yambe bambi kwa chali uwe nsonge nene nyonja kujia chibina nja chila muruva nyuma enkura kuna na jajita ambuza mbute wona chari wose girinya katono ula wachabu padete mutia waliwe nsonge nene labuli ya mkubila mugamba kati omuntu akubila simu o inakumbuza ensonga ya Lumbu yetu sewa niyo kungamba mune tunawane chibina jangotu empower inge segi boxi yoyo lali chari suspended tucha mara kugusa nsonga ya Fredi Kajubirumbuye Fredi Kajubirumbuye bwanabe era free au Mr. Update nga usimu awo nja kuwambuli sivingira kumu abasegi boxi muliwa nga nzija abaliwa abafunye ebizibu nga nzija bango ba mu nyumba nga nzija naye as we talk now enyumba ya fe tenda bakubera nga terekevu kubanga waliwo amawulire agata sanyusa tuenetelera au then nga te Mr. Update nzija temutya naye musoke mu nsonyiwemu wakyaliwo ensonga nene gye tukyalwanako eyamugana fe Fredi Kajubirumbuye nolwekyo mube bagumu teba babuzabuza yenna Fredi Kajubirumbuye tali mu ggwanga lye bayita Uganda Fredi Kajubirumbuye ali take era gavumenti ye take ye kyamu ina kati goroza gavumenti ye take eri ku internet eraba Twitter UN yajibulidde dda bonga bamala gahandi ngovu omuntu nga bamuleta wano bo bayita bafara era nabadde nkyewunyiza nnyo ngayi kino kisoboka kitya nabadde nja kutya gavumenti ya wano ebakwata Lumbuye n'emujjayo n'emuleta naye ekintu kibazito yeeko balonye ne kibagamba abantu kibabuze
Bano nyachiba gamba abantu kibabuze bafunye yao wama uri ya propaganda omusajja atusidwa mugwanga omusajja ze abo singoma ye ifana iwe vya iti nganyeda katimba uri ya mazima lumbu ya nama raja wana ukumanya masajja singaba mwe kubisiriza konda nezi serefi gochimane mwa imusebeni na ya gana serefi nerumbu ye yani badaga gamba uno muinaku ne singa wana vieta serefi na ya wasanje na wanoonya munoonya bada atino kunda katimu Photoshop badile bifana jibabigate vyo na wona wona tulaba wawo feba keyboard wali keyboard wali yazu wona tulaba wawo enanga singazi serefi zaina na ye enanga muganda wangwe na ye wali wanuka tuwala bila linda update simubulile chichechiriwo eyandi tugambie katinze mugamba bwana enanga munange kola bilala Fredi Kajubirumbu ye wontibagenda kumuza kola bilala munange kula bilala atilo wakwe ibanda babi gala nani badeo kuliko mendinga nogea noyo gere no mpira nitufuna yao ichibanda au gine vila gie mpira wabangewa mpira Champions League yegenda maso Bundesliga liga uluwe mpira jigenda maso au manyebe mpira sirigo mene la nyo enanga nitumuteka wina banga imbi lilo mpira wato wina vya apogela nga Mr. Update batu kona uvyo kubanga tulimu mbele na yebi bando big gala walu wane ichibanda wano chibando sivaja filimu mundi bichi nandi genza unga kuli komendi nga timsa jafe ayakala kume ranga ayogela umuwa yogele wano mpira ango mama niye samba na seno over Stony Villa samba ni Leeds United ne munange kino chole no chaku suseko na ye tamanyi bigenda maso omwogezi wa magye tamanyi bigenda maso bapiso badaso baruso baguso bapaso omanyi mu Uganda buli kigambo kyafuka kitongole kya byakwerinda diso gaso uso luso bonna tamanyi bigenda maso bonna balaba bilabe kati era kati mpulidde baagala kukola yaka kodyo bafune yao omuntu akole Photoshop balage bifana yikoga mpira kuba tuddemo abamauli babali bubi babagama mwatu limbye because badida abana babakeza wali ku kisawe kye nyonyente baba mauli basuze twasuze na babauli lawo na TV zonna za suzawo zilinze zilabe government ye gwanga Uganda ngereta Fredi Kajubirumbu ye chwe era bamauli bavudawo abanyivu na baga minisitri okero lyem eyatugamye kyo musanjajja nokero yemwe bigenda maso tabimanyi yakomye kusazi sa ticket because ticket yojisa za rutemero waliso nange wano wenkubira agent wanga atero kunkola ko kutambula ne muganti waye nsalira ticket ngenda mwa ngenda Kenya oba ngenda mwa America takubuza ati visa eriwa kubanga kusaza ticket changu nyo kati nokero lyemwe yasazisiza ticket yereta rumbuye nenga ne rumbuye wali tamanyiwo choka echimdu nyeze sente ezo kubikozi za feza muwa msoro zebabu kinze mu tiketisi ezo kule tarumbuye ezo sente ziso mwono kusasura basomesa ezo sente ziso mwono gula edagala dia COVID ezo sente ziso mwono kuyamba kama ntua fobempa wali ingana dana bafubuka habali mumbere mbi bazi guzemu ya tiketisi chokanga ebifobio nabia zeri yerele kuruanda ya ekifochaze cherele Taxi Airways ekifochaze cherele mbagambe ya tuse sawa mwenda na chikana mutano utikitikibuna Taxi Airways ya demazo kuraniga wali ekifochaze cherele Emirates ekifo na yo chikomiyewo nga cherele kakati ezo sente zibaliyo no nyao sente nyingi nyo nenga uo nambu na mumu bali kuroba doba style na masanja masesa mukati na mwe watu deyo obani ya bimba malinde ndoze nanga ya mbagambe nafe kakati tukolimu kuroba doba style nga NUP jetero kora na neva sanja mwe mwera visava nani mbuna omu wako paro bando ba style mbuka kati mbuna bando ba tepi jiko lo bando ba style tepa jiko la batyo bwe mwagara okuwa somesa lo bando ba style ate nsera segirinya ojiba somesa nsera nyo oji somesa ndi museke wabu wana na nyo kakati nanga ndo za iwe malide kakati na yo kora mbuna bando ba style tepa bimanyi tepa manyi watu wikola amazina amayigirire gamenye omugongo mbabulira amazina bali ku the update solid page mbona bokati bakoze mu robado basairo mbabukize ticket sato mbuto babuse buse mbuto munamba kemu bimanyi fetu haji leta robado basairo fetu manyi koze sayayo fetu manyi tukitandika chigwa chitia era cho vula fetu tuko sa robado basairo evam positive results bado bakoze za robado basairo evunde mu negative results cho vula abanyivu banyivu
to yagalanga ku amazina amayigirira abaganda bali bagezi gamenya omugongo kati banya bibabalide ero yalabikinanga oye nanga otasukawo mukati naye yavudde eno mugadde njala substitute agamba minister okero oliemu now minister do you know what now let us use the lobadoba style of NUP let us use the lobadoba style baji possesseze basaze busazi ate ne balabisa kubanga obada tubuza abennyonyi nkyo wai ennyonyi kire kifo bakibukinze nga bakibukinge do omuntu ajjidde ko tikize kyerere ne tubuza abalala ekifo kino bakibukinze omuntu ajjidde ko tikize kyerere ekifo kino bakibukinze bakibukinge do omuntu ajjidde ko tikize kyerere ne muswala lobadoba style bogikola teina kuswaza bwe kuswaza ebe fuse dingi dingi style kati boba akosa chibaita dingi dingi style because dingi dingi style chikwe ekudira nero badoba style evamu chibaita positive results ngapo uterokola kati dingi dingi style yo enaga je yaba wadde kati munoba yagadde mube ole ku badoba style ne basajja mu mwerabisa norwecho abali ku the apple online page muweba gumu neche sagala muveko kwe kuzikiza Bakibodi warriors mwongero kusindika Twitter muzisindikire authorities zibona abali mutake kibana ye muganda wa pete mugute bamuzza wano mukoleke muyino kukola ne wankubadde nga tuchainawo akalembereza nti tetandadda wano naye temuyina kuzikiza chemba saba abali ku the Apple online page mbega ili tenjagala message enegede bayiro muliko 2.2 mwena mushe yali ngo mulundi gumu kwega ili the information is the power because wana basajja bulimba bade babutambuzanga bwagenze wala kati bwo sharing amazima kitegeza obulimba kuba tumaze okubeera nga tububikako kati gwayagala okubeera nga obulimba tububikako sharing omulundi gumu information is power buli muntu yena kuweka game tukeko ne baganda bape abazanya live zinonga tumaze zikola mwongera okuzipulayinga muzizanye amazima gasobola tuka ku bantu bategeere nti muganda kuplay kajulirumbu ye wonte banda bakubeera nga bamuzza Government ya take ye chamulina atene government ya take na ye batetera banga ku musajja ajizitowera denga Fredi kagibirumbu ye era amawulire gensomo de kama tono government ya take egambye banne kinongaye tukirabanga nawo batandise okumwogereza bamugamba tukuteke mu government ya fe tubenga tutambula nawe because tebakirabanga ko omuntu nakola spark of internet neggalawo eno internet tujja jiggalawo tujja jigabana tujja kugalawo internet makazi kubaka tujja kugala soko galewo kogalawo paka nga kiri kiterede bayete bakirabanga nolwecho temulina kuzikiza ne wankubadde tulina wakalembereza temulina kuzikiza naye nga mukimanye nti lumbuye mu Uganda talimu lumbuye ali take okumanya abasajja abo beeyita abagezi twagenze ku kisaawe ky'ennyonyi entebe nga bataddewa abasirikale nga bangi kati webanengeddeeko Mr. Update can you please go back ne bangoba Mr. Update ne nfuna akafo kange wenzira mu motoka nendaaza kati nensindikayo ttiimu yange ey'abaana nengenda nga mbasuula nengenda nga mbagabanya abaana bange mbagabanya jjukira ko yakooti awo olwo abakozi b'emirimu mingi nnyo nyo abamu abavuga uba abakola kikata abaana bange ne babeera awo we batyo nga ba ttiimu yange yakawempe nenjiga mu mbeera awo nga mwetegerezanga babyalaati nze nga bangobye Mr. Update nekipinga low profile ttiimu yange nga kigamba kiri kitya nti aa bano basaabaze balala abasaabaze abajjidde ku Touch Airways ekirekyo nempitako nga baana ne mbabuusa ennyonje mujjiddeko kubaddeko omuntu gwe bayita Fredi Kajubirumbu ye oba muyina embeera gye mulabyewo yonna tyatufulumye bulungi nenfunako n'omukyalo omu nagamba nze nsembyeyo n'okufuluma tewali mbeera yonna ebaddeko ku nnyonyi okwo era n'oyo gwe bagamba nti bamuleese twali twabigoberedde ddaddaddadda nga tuva e Istanbul tajjiddeko kubanga ennyonyi abagijjiddeko abasinga babadde yaze bwe yavudde e Istanbul yavudde e Rwanda kati abavudde e Istanbul nga bajja Rwanda ne bavaako then we batuuse e Rwanda waliwo abeeyongeddeko nga bajja Uganda ne balinnya ne basangamu n'abasaabaze abalala abavudde e Istanbul kati abagibaddeko bonna nga bannayuganda nga bonna bagoberera bulungi nnyo ebigenda mu maaso era nabo bagenze okulinnya ennyonyi nga bamanyi Fredi Kajubirumbu ye kwali ky'ova laba waliwo ambuuza segirinya abasaabaze bategedde batya nti Lumbuye taliiko this is a global world this is
a dot com generation. Mu dot com generation yabatu kya babuza abuza na kubalimba. Kati abantu bagenzo okujja kunyonyi buli omunga yetegereza. Buli omunga yetegereza okujja konga muga amamu taddeno migugwe mabiga. Nga mugamba atera mwali mutadde migugwe mabiga ere migugu jani bazana jivayo wali nga jituse wali entebe. Kakati abantu bonna babaddala ati kunyonyi eyo nga betegereza teyagiddeko naye nga ekifo kye na city number 12 yabadde waawo nga nkalu era waliwo omusajja yangambye nti nze city webange badde 12 nze mbadde 11 kati 12 webadde nkalu ekifo kyazze kyereere n'olwekyo mbabuulira amazima abasajja bayagadde bakose ku robado basi.